mawulire gennina sigasanyu ga mwana wa Kadaama yagenda okuba ekyeyo n'amuleka e Uganda yattiddwa abasajja abagambibwa okuba nti babadde babbi ne babeera nga bagamba nti omwana ono yabadde abalabye era abadde abalaba ebbanga ddene ne batya okubeera ng'omwana ono asobola obbaloopayo oba obbawa oba obbakolako obujulizi obulaga nti nno be babadde babba. Bakadaama mwenna abali ebweru abali mu nsi za Buwarabu bwe mubeera mugenda ddala oba bakadaama bokka tugamba bakadaama abaazaala bakadaama abaazaalako abaana bammwe temugenda nabo abaana bammwe mubalekera abantu be mulowooza nti be bajja okubeera nga babalabirira bulungi. Ekintu kino tugenda kiraba mu ngeri ya mirundi ebiri. Esooka bakadaama oluusi mulekera abantu ba relatives bammwe ne mubalekera abaana okubalabirira ate oluusi bakadaama abamu ne babalekera babba baabwe. Mu ngeri y'okubiri esobola okugamba nti ate ekitundu ekyokubiri tekikwataganako na family wabula oyinza okugamba nze nja mulekera mukwano gwange. Tuzze tuwulira story nnyingi nga tunagenda ku kyono omwana gwe basse kasooke tulabe bwe tubeera tugenda e Buwarabu tutera kukola ki. Nawulidde waliwo n'ekibiina ekyagala okubeera nga kitandikawo ba kampani eyagala okubeera nga etandikawo nga Kadaama bw'oba ogenda ebweru okusobola okubalekera omwana wo ne bamulabirira n'obeera ng'osoma ssente direct ne babeera nga be bamutwala ne ku ssomero ly'oba oyagadde ne babeera nga bamulabirira. Ebyo bikyajjaawo bagamba waliwo ebisuula ebigenda okubeera nga bitandikawo kuba guno omulimu gwajja aye tegukyaddayo. Eyo naye tujja kulaba kampani eyo egenda kubeera ng'ekola etyo. Kuba otuuka ekiseera ng'ogamba oyagala kugenda kuba kyeyo tolina muntu gwe weesiga kwata bukwasi mwana oyo ng'obeera ng'amutadde mu kisulo myaka 2 paka bw'onojja oba myaka 4 paka bw'onojja ng'aba abantu oba ekitongole ekyo nakyo kirabirira omwana wo paka lw'onooba ojja. Eyo nga tufuddeyo kasooke tudde ku mwana ono bambi yafudde. Kadaama tukusaasidde nnyo, tusaasidde famire y'omwana ono, tusaasidde taata we olw'okubeera nga mwaviiriddwako omwana wammwe. Kigambibwa nti ababbi e Kasangati bintu bino byabadde Kasangati babadde babba ebbanga ddene kati omwana ono ng'abalaba. Kati awo tetumanyi kiki ekyabaddewo. Kigambibwa nti bo bwe baamulabye nti abalabye ne bagenda ne bamutta. Baalazeeko awo ne baleeta poliisi ng'eyina embwa n'etandika okubeera nga egenda egobera naye tewali bwe yatuuse. Yagenze paka ku Kayumbu, yagenze infact yagenze mabega wabadde nga mabega ng'owali Katooyi. Awo embwa we yakomye. Kakitegeeza nti abantu bano tebaalabise. Ate statement n'evaayo n'egamba nti baamusse lwakuba yalabye ababbi. Awo ne weebuuza bwe mubeera mugamba baamusse lwakuba yalabye ababbi mwe mwategedde mutya nti eno kyabadde bwe kityo nti yalabye ababbi nga n'ababbi bennyini temwabategedde y'ensonga lwaki mwaleese embwa n'embwa n'eremererwa. Ebintu bikyaliko akabuuza bingi nnyo bwe tujja okweyongera okubeera nga twetegereza. Wabula mu vidiyo zaffe zigenda okuddawo tugenda kubeera nga twagala kukwataganako ne famire y'omwana ono twogereko ne Kadaama oyo atunnyonnyole. Kadaama tugenda kubeera nga tumufuna tufune wano ku voice ye oba vidiyo abeere nga atunnyonnyola kiki ekyabaddewo na mbeera ki gy'alimu naddi lwa planning okubeera nga gye Uganda. Tugenda ku following up omusango guno oba enfa y'omwana ono ne kubeera nga mu kuziika tujja kubeera nga tugenda tubeereyo, kamera zaffe zijja genda zibeereyo era tujja kuba tubatuusaako ebintu ebyo byonna. Kakati ekintu ky'okuleka abaana ne batubalekera ba relatives nze njagamba ekintu ekyo si kibi.
kubane bwe tunagamba kibi bw'oba ogenda okukola onobalekeraani omuntu gwe batagamba nti olina ogenda n'omwana wo. Kati byebino ebintu ebimu bye tulina okwetegereza nga tuleka abaana baffe e Uganda. Bw'oba olese omwana we Uganda gezaako okulaba kuba emitima gyekweka naye gezaako okulaba ng'omulekera omuntu omutima gwo gwe gugamba nti ono yasobola okulabirira omwana wange. Wabula si kyolaba, wabula si kye bagambye, wabula omutima gwo ddala maama, omutima gwo gwe gugamba nti omuntu ono ye mutuufu bw'oba olekera omwana wo. Waliwo story ey'omuwala baali bamuyita Birabwa, simanyi bamugijjukira, eyaleka omwana we n'agenda n'abeera nga akola, yamulekera mukwano gwe. Amulekera mukwano gwe n'abeera nga amuweereza obuyambi, amuweereza buli kintu kyonna, naye nga tamuweereza bifaananyi bya mwana. Ogenda okukomawo emyaka 2 ng'omwana yagongobala, ng'omwana yagongobalira ddala. Mwanyi bano abaana abagongobala nga kirowoozebwa nti omwana oyo yalwala omusujja ne gumugenda ku bwongo n'abeera nga yagongobala. Naye omusujja ogenda ku bwongo era kyagenda okugamba okunoonyerezebwa nga omukyalo ono gwe baalekera omwana yali omwana amuwa kigagina mu luluza ng'alwadde, ebintu ebitasobola kuyamba mwana oyo mu musujja guno ne gugenda ku bwongo. So bw'oba alibadde olekera omwana wo, advice yaffe yalibadde nti sooka omutima gwo gwe gulabira ddala nti oyo, emitima gino tegitera kulimba. Era ojja weegendereza ekintu kyonna ekigwawo omutima gwo guyinza okuba gwali gwakyekubyemu nga okwotadde ne Katonda nti olina okusaba Katonda akuwa omuntu omutuufu. Omuntu owookubiri yalibadde jjajja w'omwana oyo, ate jjajja omukazi. Bajjajja abasajja ate mubalekere baana balenzi, naye toddira mwana wo muwala ate n'omulekera n'abantu ba famire nga basajja bajja bakabasanya, ate era mujja kujja mukaabe nti kojja simanyaani yakutta omwana wange. Kati ensi bwe yatuuka yakubeera nga twetegereza. Ensi bwe yatuuka bonna abantu bafuuka Bawarabu, kuba Abawarabu tebaziza. Kati ojja genda omulekeyo ajja mukozesa kuba kati Uganda yo yafuuka, tugambe nti Uganda bafuuka Bawarabu tebaziza. Mwana wa sisita ani bla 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 bonna babatwaliramu, ne jjajja n'atwaliramu abazzukulu bonna. Ate annakiraba yakiwakanya, era akirabye yajja okugamba nti mutuufu kyogera kituufu, ate waliwo ne gwe kyali kituuseeko ng'omwana wo kojjaawo yamukwata oba muganda wo yakwata omwana wo oba jjajja yennyini yamukwata, si ebintu ng'ebyo. So tubakubiriza buli mbeera muleka abaana bano e Uganda mugezeeko okubeera nga mubalekera bajjajja baabwe abakazi, mugezeeko okulaba mbeera musikumye ssente, nga ssente ezo zikola dda ebintu ebyo zirina okukola. Bakusukumirenga bank slips ng'ezo, bagezengako okuweereza ebifaananyi buli mwezi, bakuweereza ekifaananyi ky'omwana wo buli mwezi, bakuweerezenga ekifaananyi ky'omwana wo. Kitalo nnyo ddala eky'omwana ono gwe basse. Era tusaba Katonda asobole okubeera ng'ayolesa oba ayoleka abantu abo abassa omwana ono, kuba teyabadde na musango wabula okuva erino ti omwana, era nga tugenda kubeera nga tuleetera Kadamu ono ayogere ku nsonga eno ey'omwana we yafudde, ne famire tusobola okubeera nga tujja gifuna naye yogere ku nsonga eyo.